wena wasizira kuba atengo gobera webale kuba atengo fisa akadde notu gobera nako rainbows je kuletede ya munywanyi wafe gubaita dokita Fred Ibrahim Sebale omukulu oyo muimbi wa kadonka mabajukira obulungi omusajjo yali muimbi wa amanyi nyongo hizo gamba dokita Fred Sebale kuimbi da abastamire mere akasimu obuyimba bonna bwasoro kuba atenga bukwata neyo nako olwalero ebintu byachuka bibaita omugati omugati gwafu ko omugati akadde kano omukulu na atedde wakayimba kebaita useful idiot hizo gamba nti muimbi chaka yimbye oinzo gama ti Crystal Panda buni ji ovali ripazo nedda baba ea imbi akayimba kano bamwita Dr. Fred Sebale oinzo kano nyako nenga chenkulete domu kurono okutegeza ku Dr. Fred Sebale gotuwa etu yina amato obuta ayimba no ulira no gama ti awimba kadonka mwje bali yaba imba na akade kano bauliza kunyimba za Dr. Fred Sebale oinzo gama ti chichi chichecha agwa mu Uganda na sengu kandi Nigeria nedda ochali mu Uganda embera nga bwetambu domu ku Dr. Fred Sebale ategeza nti akayimba kano yakayiyiza mbwera yakayiyadda omukaluka lutajja busera leso ko ulire Dr. Fred Sebale ngategeza nti yayi yakayimba nambo byagende kuge na ntode bi producer wange mu biru smart erabo ugenda ino nakula ko nakulutwa program ngulimbo asodo kula ngitegeera ngulimbo ambate na ruyi yango redde weru ngalwa ko na ngalwa ko neta liko tuni wa kwati na kuti si yango nyo kutambuza ulimba ku media I am going to be able to get a little bit of a omuntu wa debo kukikiriza obo kukikola ki kukiwakanya sinza kujja ne nneyisanga abambo beyisanti embasiri wozizanga gwe kiina kuyomba buki kuyomba buli no nze genda wodiza oluyimba muliza amakulu agalulimu tebina gwe mulumba tebina gwe mulumba wabula mutangaza abantu nakubategeeza ki ekituufu ekyali badde kikolebwa amazima matuufu kayimba kubaita useful idiot omukulu ono yakayimbye nga ayina side gyayagala okubaate ng'akoona ng'agamba nti waliwo abazungu abasobodde okubaate nga bawaga abavubuka ab'enjawulo bayinoone eggwanga Uganda akayimba ako kye kifaananyi kyasobodde okuba ate nga akakubiramu abategeera obulungi omukulu ono yabadde agezaako okuba ate nga abuweereza obubaka abopposition akadde kano abasobodde okuba ate nga bakwata akati abajjukira obulungi omukulu ono era asobodde okubaate nga asembezaayo line neetegeeza nti muzeeyi waffe Museveni yakyasinga akadde kano nga mugereganyizza ku basajja nga Alex Ferguson ayali wa Man U byesiba byebikulukuta byebikutuka akadde kano lw'embeera nti bagikuwa buli kadde n'ategeeza nti n'omukulu Arsenal Wenger owa Arsenal aba Arsenal bamwetaaga olw'embeera nti yali mukadde ate ng'akola nnyo kati mu mbeera y'omukulu ono yasembyeyo ng'ategeeza President Museveni yayina okuba ate ng'akyafuga mu mbeera n'okukakasa nti omukulu ono akayimba yasobodde okuba ate ng'amusasula y'omukulu gwe bayita Balamu olw'embeera oyizo kano nyaka akayimba ako n'owulira omukulu ono ngagamba nti abazungu bayise mbavubuka okubaatenga bonoona eggwanga Uganda tebaagala badde mu ntalo tebaagala badde mu kwonoona eddembe lyabwe lye baafuna Dr. Fred Sebale ebyonna biri mu kayimba ke bayita useful idiot kyasobodde okubaatenga ayimba olw'okuba nti omukulu gwe bayita Balamu yamutaddemu akasente Balamu nno ebyonna byakola nendaba byonna n'ebigendererwa byonna ne mbiraba bwe namala okubiraba ne ngamba omuntu omutuufu tadda mu katemba wabula agenda wa Museveni ekyetaagisa okulongoosa oba olina kukirongoosa ng'olina Museveni bya Bobi Wine bigenza okujja ndesivuddeyo lwa Bobi Wine yagenda okujja nze nga nasalawo ki nasalawo dda yembeera ye mukulu we gwe bayita Dr. Fred Sebale bamujjukira obulungi bibiina bingi nnyo byasobola okubaate nga ayimbiramu waliwo ekibiina kye bayita Zebra Associates abakijjukira obulungi nantawunyika mu ebiseera bya dda myaka gya 1990 yasobola okubaate nga ayimba ennyimba nnyini nnyo ne zikwata Dr. Fred Sebale n'ayagalwa nnyo
embera nesobola kubatenge tamula nekati yakadde kano byampuno izo kwebuza abayimba kadonka mubalagawa bawumula bawumula bawumule mirembe amuyimbi ngago bayita basude yayimba luyimba lubayita basi dunia walwa kayimba akanyumire nyoka inzogena mumbera yo mukuru Dr. Fred Sebale akadde akayimba kabayita abayimbi abayimbi banja wono naye abayimbe tulina akadde kano nyizo gamba tichichi Dr. Fred Sebale vya imba sibitegera wa denakamu. Omukuru pojo bukafero umu la mirembe. Livingstone Kasozi. Aba imbi ababali abamanya. Aba imba ngensi neulira. Ngabo ulido omukuru Dr. Fred Sebale nga tegeza. Ntechik auru imbo uru ya lui ya da. Waburanti akade nga umainti vya COVID-19. Bibiali vya musiba. Nenga nkujire wino ngabu atambude. Omuchala gubaita Betty Nambozi. Yaliaza kuprogram jibaita barometa. Era barometa yubajita kasa meme. Erango omukuru gubaita zambali bulasi yomukasa. Yatero kubatenga. Ajikuwa saganya okuba nga asobola okubatenga ayita bannabyabufuzi ab'enjawulo nga boogera ku nsonga ez'enjawulo ezikutte mu wiiki eyo era mu wiiki eyo ebyali bikutte walimu akalulu kakamyufu k'NRM nenga omulamwa gwe bali baleteddemu bakiyita bribery in politics okugulirira ennyo abalonzi ng'embeera we yali etambudde obudde obwo akamyufu k'NRM kaali kasaanikiddemu okulya enguzi n'okugulira abalonzi mu mbeera eyo omukyala gwe bayita Betty Nambozi we yatuuka ku pano yeekanga nnyo ne yeebuuza nzize lwa mukaga nzize ku program bajibata anikati sabula njize ku program ki bana abasajja nga babbala mutogeza noddamu okubandeetera omukyala Nambozi yabyogera era soko ulire omukyala Nambozi ngagamba omukulu gubaita blasi omukasa toddangamu kuleta bayita bala tavyu ku lwa mukaga ku byabayimbi ku byabayimbi ebito bitonga ba era mbaddendo zanta ne babidde lero sirwa kubiri olaba bala dauna alabika anekaka kati sabula kumakuluno okuleta balamu oba naba babate abakulu ba radio yeno babaterawo program ba TV babaterawo program bajita anekati sabula ulide kubanga gomu omulide ewe tugamye tumugumu tandiko okogera naye ulide byabadde akuddamu tali kintu kiruma muntu alina magezi ngo omuntu okuddawo na yogere bigambo ebisiri wazensi otiaba mogera kogera ku nsonge gamba okugulirira abantu mu byobufuzi byegwanga ogwo muze mubi nyo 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 ne omulide bwajira eh mama tulawo mu ofisi yange nti kubanga aze kutusiriwaza ono balamu mumbere no yenyini omukyalago bayita Nambozi asoro kubatenga ayongera ko nagamba nti bano babalamu yabayita useful idiot wulira gwembaga otiaba mogera ku kintu kikulu nyo you are speaking about the head of state you are speaking about something very important ye gamba bribery ni politics twogera ku nsonga egamba okugulirira abantu mu byobufuzi byegwanga ogwo muze mubi nyo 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 ne omulide bwajira eh mama tulawo mu ofisi yange nti kubanga aze kutusiriwaza ono balamu simuvuma naye ndeta bule kategori y'ebyobufuzi abalinga yewe babayita babayita useful idiots ekigambo useful idiot chavarasheyo ngabo mulido omukyala gubaita Betty Nambozi esobola kubatenga awo mukuru gubaita bala mulevo gibaita levo era ekigambo ekyategezeza nti chavarasha kitufu nyo omukyala ono Betty Nambozi ekigambo kyebaita useful idiot era mu politics bajita political jargon era nga myaka ja 1917 abajukira obulunje mulashe waliwo president yaliwo obudobo yavamu agwa 1917 paka 1924 abajukira obulunje mulasha waloje bayita cold war wali olutalwa Soviet Union ne USA obaji bayita Western Bloc ne Eastern Bloc abajukira obulungi ennyo ekigambo ekyo kyakozesebwanga kyebayitanga useful idiot era ngomukyala Nambozi kyayogera kitufu nnyo kyebayitanga useful idiot bakikosanga nnyo abasajja abalasha nenga mu lutalo olwe bayita Cold War olwali olw'ebigambo basobola okubatenga ekigambo ekyo bali bakikozesa nnyo kati mu mbeera kyasobola okubatenga kitinka nnyo mwagwa 1917 paka 1924 era nga president obudde bamitanga Valdimini abajukira obulungi ennyo yasobola kuba atenga kitambuza mu mbeera eyo omukyala Betty Nambozi nategeza nti omukulu gwe bayita balamu ayinza okuba useful idiot obudde obwo wabula omukulu balamu naye yasobola okuba atenga bumanyi nti omukaluka lutajja busera yasobola okuba atenga anoonya aba TV nasobola okuba atenga abagamba nti Betty Nambozi nange mutumye erinnya libayita political pigret nange sakitegera naye omukulu balamu yagamba bwati sirina lutalo onakule gulo bampise ng'omugenyi ku programu emu gye nagenze nakumya obukakamu ne njogera ebintu te ne bambuzaye bambuza n'ebiddamu bulungi
Neyo mkuba abade mu lukiiko yekengedde nti nsobola okwogera ebyama byabadde atera okukola okukuta ne senkulu wange na ne yekangabiriza n'agamba we balamu oli political useful idiot. So the young man is the useful idiot. Teyampa de mukisa kweddamu. Namugambye nze sifuddeyo okubeera useful idiot. Siri corrupt. I'm not a convict. Teban convicting angako. Era njagala kutegeeza mukyala Nambooze, honorable Nambooze wa Mukono Municipality. Nti nkuwa ekitiibwa kyonna kyonna, naye oba oyagala abantu balina integrity. Ate gwe tolina kwogera ku muntu alina integrity. Kuba nze teban convicting angako, gwe okimanyi bulungi obadde okola Mukono mu 2004 ne bakukonvictinga ngwe abakukwata oli enguzi ku musuubuzi w'e Mukono. Ne bakutwala e Luzira era ogwo musanga abaguwoza baali ba mwami Erias Lukwago ne baabali ku ddemba aba DP. Kati nze njagala kubabuulira ttaamu ya Nambooze entuufu gyotusobola omutaaminga yabeera political piglet. No. Political piglet bwe bubizi obutaliira ku ssowaani emu. Kati saagala kumala budde bungi na political piglet kuba bo baba bannakigwanyizi. Era ntwala okulabula eri muganda wange Kyagulanyi Robert. Mwegwe muyita Bobi Wine. Wona leo Kyagulanyi. Kuba baka wawe 11 bwe wafunye. Nina footage wonkwata obulungi nina footage wa babaka 8 ababadde bafuna akatooke. Abasayiningira akatooko wa muzeeyi era tolowooza nti bagenda kubeerayo. Embeera nga bw'ojjudde mukulu gwe bayita Balamu kati yasobodde okubaate nga awo mukulu gwe bayita Fred Ssebbaale ayiye akayimba ka kadonka mwakayinza okuba akatenga kasikaasika olw'embeera nti waliwo embeera yazzeewo okubaate nga bamuyise useful idiot. Mu mbeera eyo omukulu Dr. Fred Ssebbaale omuyimbi wa kadonka mugwe nalibadde nsuubira yalibadde tayimba bintu nga bino byalibadde by'abavubuka abaakatandika ekintu kino oba abanoonya views ne comments akadde kano mkuru kwa ita Dr. Fred Ssebbaale teyetaga comment oba views yali badda ku machitibwa che nenge banga lyo nali ayimbidde akadde kano lisobodde okubatenga lisana olwaki eranga kigamba nti omukulu Dr. Fred Ssebbaale okuva lwasobola okubatenga bamuteeka oba okuyingira mu kibiina kye NRM kigamba bamukolea video ya milioni 5 kyekyo ekirabo kibasobola okubatenga bamuwa. Bwowulira emboozi eyo yinza okugamba nti ekitiibwa kya kadonka mukyaggwaawo kyalagawa n'embeera bw'etambula tujja kulaba ebintu bingi nnyo mu Uganda eno naye ng'embeera bw'esobodde okubaate ng'etambula ye munywanyi wafooyo gwe bayita Dr. Fred Ssebbaale Ibrahimu erinnya eryo yasobola okubaate ng'akyusa abajjukira obulungi mwezi gw'okusatu omwaka guno 2022 yasobola okuba ate ng'akyusa erinnya oba n'asobola okubaate ng'asiramuka yatoola shadu n'asobola okubaate ng'agamba nti byonna ebyokulya eguuni mbifuddemu n'ebyokunywa omwenge ngenda kuba ate nga nsaala twebuuza oba akyasaala omukulu ono naye olaba omukulu omuyimbi ono asobola okubaate ng'akyuka akadde kano ne byayogera emboozi zezimu ku ebyo byasobodde okubaate ng'akola ye Dr. Fred Ssebbaale abayimbanga n'ennyenje ne ziwule n'akadde kano bayimbira n'abaana. Dr. Fred Ssebbaale kitiibwa kye wali oyina akadde kano kiggwereddewo mu mbeera eno na bino Dr. Fred Ssebbaale yabyogera mbu opposition yagivaamu lwakuba soko ulide ebigabo bya Dr. Fred Ssebbaale abali bamuwagara oyinza okwebuuza Dr. Fred Ssebbaale w'emyaka gya 9 myaka gya 12 yaddawa embeera yeeyo mbeera ya mugati muganda wange yali muwagizi wanki okakyuka mu kiseera ekyo anti kati oyinza okuba ebintu badde olengera birengere naye nagenda ne ntuukirira be nali mpagira ne mbeetegereza okitegeera ssebo era bwenabyetegereza saalinda na bino biriwo biki nze mu 2007 ng'okulonda kuwedde mu 2007 gwali mwezi gwa kubiri nenge nasinkana nalowooza ebintu bingi ebirala ng'ambirabye ne nvungisa ninda banga muzeyi Museveni ya sano kugira nga atwale eggwanga lino mu maaso. Abalugera bagamba nti emboozi tebankadde ye Dr. Fred Ssebbaale yayongerako n'erinnya lye bayita Ibrahimu soko ulye na bino ng'omusajja omukulu yali akyusa eddiini ekitali kibi omukulu ono yasobola okubaate ng'asawo n'agamba nti obukatuliki asobodde okubaate ng'abuvaamu n'ayingira obusiraamu gwali mwezi gwa kusatu awo nno we yasobola okubaate ng'akyusiza na bino mbikulekedde akuume atakuumira mpeera soko ulire emboozi eyo Dr. Fred Ssebbaale yali atoola shadu ng'abakulu e Kajjansi batubuulira abasiraamu muganda waffe ono abadde ayitibwa Fred Ssebbaale azze ono ku masigiri Salman Farisi e Kajjansi n'ayatula era n'ayolesa nti avuddeyo eri gy'abadde n'abeera ng'ayingira mu busiraamu
era obutware asobodde okubeera nga amutoza shahada eyingiza omuntu mu busiraamu omutongole. N'olw'ensonga eyo okuva leero onaone mumusanga mukitegeere nti muganda wammwe obusiraamu era n'amannya abadde ayitibwa Fred Ssebbaale era gakyuse n'abeera ng'alonze lya Ibrahimu Ssebbaale. Ya Ssebbaale esigaddeyo naye galige gakyuseemu. Tusaba Allahu Akbar.